Kulw'okubirwa ssabbiiti eno akulira poliisi y'ebidduka mu ggwanga Nuwabine Lawrence yaliko ebiragiro ebijja biyawa abagoba ba takisi okusingira ddala abakolera ku luguudo lw'e Masaka omwali okuwandiisa ba driver bonna okusobola okumalawo obubenje obukyasi ensangi zino. I have instructed the registration of all drivers that drive taxis in Greater Masaka, Mbiji areas, up to Kampala. Wano olwaleero twogeddeko ne ssentebe w'abagoba ba takisi abakolera ku siteegi y'e Masaka mu paaka n'atubulira enteekateeka y'okuwandiisa wa weetuuse. Kaki etaliiwo kubanga twagenda n'agambye kuno kuba mu musumaali kubanga buli kintu kibadde mu practice wabula gamba nti okwongeramu amaanyi kwetaaga kutandika ddi twakutandise naye kye tutannatandika waliwo ebigenda okuva mu ministry oba mu poliisi ye nga yeyabyeyamye oba yeyabireese. Maweje Birungi Moses aliko obukwakulizo bwatubulidde obulina okutuukirizibwa ku buli yenna aneewandiisa n'akakasibwa okuvugira ku luguudo lw'e Masaka. Driving permit eyina kilaasi evuga mmotoka eyo ekyo kimu ekyokubiri oteeka okuba ng'omanyiddwa nti okuvuga ku luguudo olwo emmotoka ey'abasaabaze olina experience kubanga ffe tuva ku ward conductor n'olyoka ofuuka driver ate bw'ofuuka driver era olina ebbanga ly'oweebwa wakati w'emyaka ebiri n'esatu okutuuka okuvuga mmotoka ne tukutandika ka mmotoka ate ng'ovuga that specific road route nti ono agenda Masaka tumumanyi abadde agikondakita for some time era ekintu akitegedde ate alina okuvunaanyizibwa. Ekirala tuyinza okubanga tukutegedde ne gy'ova yeno kaadi utofu gyegaba. Moses aliko by'ayanukudde bw'abuuziddwa oba waliwo omutema gw'ensimbi ogusasulwa abeewandiisa. Tetusaba ssente ssente ekusabwa y'identity card ate si gw'ogiwa wabula welfare ono gwetusasula kwetuwa ku stage kwetujja kaportion akagula identity card nekyo tetukusaba ssente leeta omutwalo gumuoba ebi kaadi yegula emitwalo ebi naye nga tuzijja ku ssente za welfare zetukontributinga nga welfare fund. Gye buvuddeko ekitongole kya KCCA kyaliko enteekateeka zekyatandika ez'okuwandiisa aba takisi ne gye bakolera eyamanyibwa ennyo ng'eya routine chat wabula birungi wetumubuuzizza eky'enteekateeka zino ayanukudde bw'ati. Ezifanga yo gavumenti eyogera ku luutu naye luutu yo gavumenti yayita kimanyi luutu eva ku stage olwedi twasangibwa tuyina stages okuva luutu ez'enjawulo lwakubeera kiteeta mu lulimi oluzungu naye stage evaako amakubo oba ebikono ebyenjawulo ze routes ez'enjawulo nolwekyo being nti route component ya stage already registration eya routes weeri era ebadde etaamu naye eyo gavumenti yakireeta mu linnya lya route ayi ntakiteeka mu nnyomaani nefe twasigala tukitambuza. Mu bimu ku byayisibwa Lawrence Nuwabine mwalimu okuwa kkala ez'enjawulo ku buli takisi nga kyakusinziira ku luguudo takisi gy'ekolera. Ono Moses atubuulidde obulungi obuli mu kino. Kijja kuyamba nnyo kubanga olaba mmotoka n'omanyi langi ya bbulu egenda mbalala kati bw'olaba emmotoka ate ya kyenvu ng'ekutte eri embala omanya omanya nti ekutuuka okuba yaayo then erina okubanga efunye olukusa okuva mu bakulembeze ab'oluguudo olwo oba gavumenti oba nebanga nkyamu neapprehended wabula ono agamba nti ekisoosa ku mulundi guno wabula kyaliwo emabega mmotoka okubeera n'endoti ebikubo bino ebyenjawulo kikulu nnyo kubanga edda abaluddewo n'abasoma obusomi kati takisi yalina ebikubo bya njawulo okusinzira ku jo ejinja yalina kalanga ya kyenvu Masaka yalina kalanga ya bbulu enkwafu Ntebe yalina kalanga light bulu mityana sijjukira bulungi waliwo ebyalinanga bikungo obukubo nga si dotted lines nolwekyo si